Katonda yebale atukuumye gwe akyampulira nange nga mpuliziganya naawe erudde eyo. Abali ku Salt TV mwenna tubaaniriza mu programu emisingi, abali ku Salt FM mwenna tubaaniriza mu programu eno ey'emisingi, abali ku Salt Media App emitala w'amayanja, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, mwenna tubaaniriza mu kaseera kano aka programu emisingi. Osibyeyo otya sebo, osibyeyo otya nnyabo, osibyeyo otya Munnayuganda ali mu Uganda naawe ali emitala w'amayanja. Eno mu Kampala olunaku lugenza okuziba nga waliwo akavuyo, nga waliwo akacyankalano, nga waliwo akayisanyo, nga waliwo dduka naye ate ffe tubadde tuva mu Lanchawa weeberedde waawo. Ndowooza ate mu kibuga waberedde nga waliwo obukyankalano, naye nga mbakulisa abadde mu Lanchawa tubadde ne Lanchawa nnungi nnyo atagibaddeeko ogenda kubanga ogifuna ekiro ku ssaawa 5 ku Salt FM, ate ne ku ssaawa 6 ku Salt TV, ate n'obudde nga bukya ku makya ojja kuba osobola okugyegattako. Mukama ayogedde naffe ebigambo bingi, ekisinga byonna tusabidde eggwanga, era nkwegayirira yonna gy'oli ojjayo ekyokulwanyisa ekinaalwanyisa ebyo byonna ebiyinza okubeera ebitali birungi eri abantu b'eggwanga Uganda. Nga n'ekyokulwanyisa ekyo si kirala viiviiryo. Ofukamire ku viivi, osabe emirembe, osabe byonna ebirooto bye tulina, abavubuka n'abakulu n'abali wakati awo, ebirooto byonna tebisobola kutuukirira ng'ate tewaliwo mirembe. Emirembe giyamba ebirooto okutuukirira. Bayibuli egamba mu kitabo kya Yeremiya essula ya 29, Yeremiya 29 egamba bweti. Jeremiah chapter 29 verse 7. Yeremiya essula 29 olunyiri wa 7 egamba bweti nti mwagalizenga ekibuga emirembe, mwagalizenga ekibuga emirembe gye nabatwaza okuba abasibe, era mukisabirenga eri Mukama, kubanga olw'emirembe gyakyo mmwe muliba n'emirembe. Kanduddemu njagala olukwate omulokole n'awatali mulokole. Yeremiya 29 tumumanyiiko nnyo olunyiri lw'11. Yeremiya 29:11, kubanga amanyi ebirowoozo by'endowooza gye muli, bw'ayogera Mukama, ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. Naye tuddeeko emabega mu nnyiriri ezitali popular owulire kyezoogera. Yeremiya 29 olunyiri lwa 7 Bayibuli egamba bweti, lumaakinge olw'omusanvu, mwagalizenga ekibuga emirembe gye nabatwaza okuba abasibe, era mukisabirenga eri Mukama, kubanga Katonda n'awa n'okuwa n'ensonga, kubanga olw'emirembe gyakyo mmwe muliba n'emirembe. Kanduddemu olunyiri luno lukulu nnyo. Yeremiya 29 olunyiri lwa 7, mwagalizenga ekibuga emirembe gye nabatwaza okuba abasibe, era mukisabirenga eri Mukama, kubanga olw'emirembe gyakyo mmwe muliba n'emirembe. Nduluddeko olunyiriri olwo nga njagala kutegeeza nti kikulu nnyo ali mu kyalo okusaba, kikulu nnyo ali mu kibuga okusaba. Abange tuteeka amaviivi wansi, kyonna kye twagala tuteeka okukifuna nga tukifunira mu mirembe, nga tukifunira mu kusaba. Kikulu nnyo omuntu eyavudde wakanga mulamu okukomawo nga taliiko bulemu, okukomawo nga mulamu, awatali kumunoonya ng'anoonyezebwa mu kkomera, awatali kumunoonya ng'anoonyezebwa mu ggwanika, awatali kumunoonya mu ngeri yonna ey'okutya n'okweraliikirira. Nolwekyo bassebo ne bannyabo, essaala ewangula, essaala ewangula. Buli omu essaala tugigattenga, tulabe nga bwe tuwangaalira
wabeerawo emirembe. Okusaba okwo tekubeera kusaba eri omuntu. Bayibuli egambye tusabenga okusaba okwo eri Mukama. Tusabenga okusaba okwo eri Mukama. Nkukulisaayo Munnayuganda ali ewaka nga ovuddeyo bulungi era nzikiriza nti essaawa za kafyu zigenza okutuuka leero nga basinga obungi twatuuse dda ewaka kubanga ekibuga kyabadde kyakuviibwamu ng'obudde bukyali. Era nange bwe nva mu studio nziruka buddusi kugenda waka mpola mpola. Ffe Mukama akyatuwadde ekisa nti bwe tuba tutambulira mu motoka nga za media tuyitawo mpola mpola kubanga gavumenti etwetaaga olw'okumanyisa abantu amawulire ate ne opposition yetwetaaga kubanga era ffe tutambuza amawulire. So awo naffe wetufunira omukisa abatambuza amawulire amalungi nga gano ag'emisingi okuba nti emmotoka bw'ebanga etambula nsobola bulungi okuyitawo nentuuse waka. Naye nsabira nange nkusabira mukuliko eyo abadde mu kibuga tusabe Katonda kubanga kaseera ka sizoni, kaseera kakweyungayunga, kaseera kakwezaawo oluvannyuma lwa kaseera akazibu ennyo aka lockdown. So esaala zaffe zonna, ebisiibo byaffe byonna byogera nti November aveemu ejjamba, December aveemu ejjamba. Era mu kaseera kano tugabana message ey'okuzuukuka, tuleme okugayaala kubanga bw'ogayaala oliddamu okugwa mu November wa 2021, oliddamu okugwa mu November wa 2021, December naye alibeera wa 2021. Wakati waffe wano okutuuka ku biro ebyo ebyogerwako gwe mwaka mulamba. Kati omwaka mulamba toyina bw'ogutuukamu nga toyina kikubeezaawo, nga toyina kyosobola kukozesa kusasula kifo woosula, toyina capital. In fact ku mulundi guno expenses zigenda kubeera ntono kubanga buli muntu agenda kubanga anoonya okuzzaawo ebyavaawo. Mbakulisizaayo, mbasabira, mbagambye tweyongere okusaba. Programu emisingi esangibwa ku Salt FM zonna 6 mu kaseera ke kamu ne ku platform zonna okuli Salt TV okuvira ddala ku free to air okutuukira ddala ku DSTV. Abali mu diaspora batufunira ku Salt Media app, batufunira ku YouTube ya Salt, batufunira ku Facebook ya Salt. Mbasasiddeko mwenna abateeka okubanga munyigiriziddwa mu ngeri ezitali zimu, abatuukiddwako ebizibu tebiriiko nti small, medium ne big. A problem is a problem. Actually, a problem is like a sin. A sin is a sin. A problem is a problem. It's unwanted. Tewali wakyagala. Nolwekyo mbasaasira wamu, mbagumiza wamu, era tusaba ffenna okulabika nti ebintu ebityo bigenda biviirana mu ggwanga. Abakulu bakwatagane, bategeregane, bateeseganye, bakole ekiyamba abantu kubanga entebe gye beetaaga oba office gye beetaaga tekola nga abantu mu nsi tebaliimu. Entebe ye banaamaanyi nga wansi waliwo abantu. Bayibuli yeegamba nti tewaliwo kabaka awatali bantu. Abantu be bakola kabaka. Newankubadde nga kabaka bawa amaanyi naye ate obwakabaka obutalimu ba subjects tebubeera bwakabaka. Tugenze mu kitabo kya Engero. Engero essula ya 6 olunyiriri olw'omwenda olw'ekkumi n'olw'ekkumi n'olumu. Proverbs chapter 6 verses 9 to 11. Twasomye jjo era nga bwe twasoma ne luli nga wagamba bwe wati nti olituusaawo okwebakanga gwe omugayaavu, oligolokoka ddi mu tulo two. Olw'ekkumi, wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka. Bwe kityo obwavu bwo bulijja ng'omunyazi n'okwetaaga kwo
ng'omusajja akutte ebyokulwanyisa. Jo twagabanyeeko ku lunyiriri no luli wakati. Wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka. Engero 6 olunyiriri olw'10 kye nalubeereddeko jjo era kye njala olubererako olwaleero. Bw'oba olusomye luwulikika ng'olukugamba nti okyayinawo ka opportunity k'okwebaka. Luwulikika ng'olugamba nti okyayinawo akaseera ak'okubongoota. Luwulikika ng'olugamba nti okyayinawo akaseera ak'okufunya omukono okwebaka. Naye Bayibuli bw'egamba nti wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka, eba ekutegeeza kimu kyokka nti weekolemu omulimu olabe emyaka gy'osigazizza ogolokoke nga bukyali. Weewaawo buyinza okuba nga obuyise naye ate bukyali singa ogolokokeraawo. Kyaga nti ekisigaddeyo kyonna kitono. Amakulu gaakyo nti bw'otalabuka n'okozesa obudde obwo obutono obusigaddewo n'obuzuukukiramu n'otabubongooteramu n'otafunyizaamu mukono kwebaka, singa olabukiraawo oyinza okubeera omu ku bayina obujulizi. Bw'otalabuka ebibyo bigenda kuba bibi. Akaseera akaddako ojja kuba tokayinaamu mukisa ogusobola okuyimirizaawo nga tokoze. Akaseera akaddako oyinza obutafunamu mukisa wadde ofunayo muntu ona nnyuka n'akuwaayo 1000 oba n'akuwaayo 2. Tutegeregana. N'olwekyo njagala okwebaza Katonda nti message eno ejjidde mu kaseera akatuufu. Wakyaliwo okwebaka okutono n'okubongoota okutono n'okufunya emikono okutono okwebaka. Amakulu gaakyo nti ebyo bikyaliwo eri oyo atannaba kulabuka. Ebbanga lye webakidde limala. Ebbanga ly'obongooteddemu limala. Ebbanga ly'ofunyiza emikono okwebakako limala. Gwategedde situka. Then omulala n'ategeera anaakusanga. Kati tudde waggulu wali ku lunyiriri olw'omwenda. Engero essula 6 olunyiriri olw'omwenda. Bayibuli egambye bw'eti, olituusaawo okwebakanga gw'omugayaavu, oligolokoka ddi mu tulo two. Kati bwe tudda mu real life, omuntu gwe boogera naye teyeebase, atunula. Kubanga toyinza gamba nti onyumya n'omuntu naye nga gw'onyumya naye ali mu deep sleep. N'olwekyo atunula. Naye twagambye nti okutunula kuli mu phases. Okutunula kuli mu phase 3. Oteekwa okuba nga omuntu oli ow'omunda omwoyo gwo guzuukuse. Oteekwa okuba nga omuntu ono ow'okubiri addirira ow'omunda mayindi yo ebirowoozo byo nga bizuukuse. Oteekwa okuba nga omuntu ono ow'okungulu omubiri amaaso gano agagwamu ettaka gateekwa okuba nga gazuukuse. Okwo kwe kuzuukuuka okuli complete. Wandiika gwali mu puroguramu y'emisingi ng'okola notice. Oteekwa okuzuukuka mu phases 3 era nga bw'oli omulamu mu phases zonna. Ozuukuka mu muntu w'omunda gwe mwoyo, n'ozuukuka mu muntu ow'okubiri bye birowoozo, n'ozuukuka mu muntu asembayo gwe mubiri. Bali ababiri biri ebitundu ebibiri bwe bibanga byebase, emboozi obeera oginyumya. Kyova olabanga basobola okukugamba nti olituusaawo okwebakanga, naye ng'ekituufu kiri nti wagolokose ku makya ssaawa 12.
wagolokose essaawa emu kati bakugamba ku 4 5 6 7 8 9 10 oba bagamba ku zino ssaawa zennyini ez'emisingi 2 ng'olituusaawo okwebakanga nga tonabakwanukula n'oga nti ntunula ne bakwongerezaako nti gwe omugayaavu olituusaawo okwebakanga gwe omugayaavu oligolokoka ddi mu tulootwo amakulu gaakyo nti okuzuukuka kw'okungulu tekumala okuzuukuka okukola enjawulo kuli mu bitundu byonna ebisatu ebikola omuntu the soul the mind and the body emboozi obuboozi tetegeeza nti ozuukuse bassebo ne bannyabo okuzuukuka si bigambo okuzuukuka bikolwa nkiddamu emboozi obuboozi si kuzuukuka ebigambo obugambo si bye bitegeeza nti ozuukuse era abantu bangi abatambula nga bazuukuse ku mubiri ng'olaba bazuukuse era ne batambula ne bagaba emboozi nyumba ku nyumba kyalo ku kyalo oluusi emboozi ne bagifunira ne weesiisira singa baba bananywawo akacaayi ne bagiprolonginga neetuuka n'ekulanki oba n'avaawo wanywedde caayi n'agenda ewalala nga gy'ananyumiza emboozi eneemuwa okulya lanki batambula bwe bato n'ebigambo n'afuna n'egyanywa evening tea ng'aleese bigambo alinga ayazuukuse yayambadde n'atambula anyumya olaba atunula era ayogera nga ne byayogera biwooma kwegamba naawe asobola okujja ku bibyo by'obadde okola n'emikono gyo owulirize ebigambo asobola okufuna wafuna evening tea era asobola okuvaawo awo olw'emboozi olw'ebigambo obugambo n'agenda wanaafuna sapa n'abanga obulamu bwato bwabutambuza alina ebigambo bingi tayinaawo kikoleddwa alina ebigambo bingi tayinaawo bikolwa oba nyina gwe njogera naye abantu bwe batyo nno olina okubewala kubanga bw'abeera mukwano gwo amafuta ag'okwogera naawe agakusiiga twagamba kulankyawa ne tugamba nti embeera gye tuyitamu yonna gaba mafuta kati waliyo abalina amafuta ag'okwogera nga bagayaavu naye nga mu kwogera naawe akujja n'ekubyokola kati ono gwagamba agamba yazuukuse mu mubiri agamba yazuukuse ayogera anyumya gwabuuza nti olituusaawo okwebakanga gwe omugayaavu amakulu gaakyo nti omugayaavu ono ateze amatu yazuukuse atudde amaaso galaba tegalimu wadde otulo naye mugayaavu obugayaavu kiva mu butakola kintu kyonna ebyokukola nga weebiri naye ng'obyongerayo ebyokukola nga weebiri naye ng'obisukumira abalala ebyokukola nga weebiri naye ng'oga nja bikola enkya baithawe n'obukyafu bwe buto butandika omuntu n'ava mu nnimiro n'agaana okweggyako obulimiro mbundaba era ajja kuddayo neerabira nti endabika ye erina kinene ekyegasa bassebo ne bannyabo pulogulaamu y'emisingi ewulirizibwa mu kibuga ne mu kyalo bw'oba onnyuse wadde ojja kuddayo olw'eggulo wakati wano waliwo opportunities waliwo emikisa egijja mu bantu b'osisinkana nabo abantu abo basanga nga ebigere byo biddugala entumbwe ezo ziddugala akalundirundi kaddugala oddugala okutuuka ku maviivi kubanga wakedde kulima waliwo emikisa gy'ofiirwa the appearance of anybody creates opportunities
Chiwandike. The appearance of anybody creates opportunities. The way you dress creates opportunities. Everything that we do, if it has not created opportunities for you, then you are losing opportunities at the same time. Buli kintu kye tukola mu ndabika yaffe, mu ntambula yaffe, mu bigambo byaffe, bwe kiba tekituggulirawo nzigi, kiba kiri mu kuziggala. Tutegeregana. Endabika y'okuva ku makya tewali akuvunaana bw'akusanga mu nnimiro. Naye bw'oba wavudde mu nnimiro wadde opulaninga kuddayo, kikwetaagisa okuba nti endabika yo ate eriko enzigi endala zeggula. Endabika yo buli lweba tekuguliddewo olugi eba eggaddewo olugi. Unfortunately, ono akusanze ng'abadde alina opportunity yo bw'ogimiisinga ate agamba n'abalala nti bw'otyo bw'oli. Impression yo gy'owa omuntu ng'akusisinkanye ofubanga n'ebanga ekutunda. Zuukuka, va mu tulo, lekerawo okugayala ku kintu kyonna, lekerawo okugayala, kubanga n'okugayala okunaaba obunaabi obulimiro kiina emikisa gye kikufiiriza, kubanga abantu bangi abalima naye tibabeerera ddala mu nnimiro. Abantu bangi abakanika naye tibabeerera ddala mu galagi. Nolwekyo bw'oba olina woogenda, olina wookanikira, ate olina woogenda ogenda okugula sipeeya. Bw'oba ova mu galagi oteeka okutambula nga weeteeseteese olw'omukisa omulala gw'osobola okusisinkana. Si kirungi okuva mu galagi n'ogenda nga oli mu ovolo yo ng'ejjudde oyiro wakati wa galagi n'eri gy'ogenda okunola sipeeya. Tomanya wakati awo osobola okusisinkana omumanyi, osobola okusisinkana omuntu yenna nga Mukama akutegekedde opportunity ey'okugatta ku galagi. Bangi nga bakanika naye nga balina ne holoseero, bangi nga bakanika naye nga balina ne restaurants, bangi nga bakanika naye nga balina ne retail shops, bangi nga bakanika ng'alina grocery, ng'alina ekirala kyakola, bangi nga bakanika naye ng'alina ne construction company, asobola okuba nga aliko wazimba. Kyova olaba nga baboosi ku sayiti babeera bambadde bulungi, mwe abasupervisinga nga mwambadde kubanga muli mu kwekuba seminti, muli mu kwekuba layimu, muli mu kwekuba biki, musitula buloka na kiraki, afuba okulabika nti yeekuuma nga muyonjo. Era bw'avaawo ne buutusi z'abadde ayambalire ku sayiti azizingazinga bulungi n'aziteeka mu buutu, n'avuga emmotoka ye n'agenda, waaviiramu wonna abamumanyi wabayo opportunities endala ze bamuwa. Singa omuntu amusanga nga yenna ajjudde seminti layimu na biki, aba amuwadde expression bweti nti ndi bize nnyo. So ng'oli bw'amusanga nga ali smart ate ng'amanyi ky'asobola okukola, tamulowooza kuba nti talina mirimu, naye alaba ng'asobola omuwa n'omulimu gwe n'agukola. Kyova olaba nti omuntu asobola okuba ne sayiti 4 oba 5. So ne makanika bw'ava mu galagi ateekwa okuba nga yazuukuse munda mu mwoyo ne mu birowoozo. Era ovulo bw'ogyeyambulamu ng'era bw'olaba Mukama wa galagi bw'akola nawe bw'olina okukola. Buli galagi kyenzaagalako ziba ne bawanika engoye, engoye ze zitukula. So ne bw'oba ogendagenda ebigere bitono, ovulo gigyemu obeere ng'olina opportunity endala gy'oswama esobola okujja gy'oli olw'endabikayo, olw'ennyambalayo. Kye kimu kye mbadde njogera ku balimi. Katonda bw'aba akuyambye n'oba ng'olina ennimiro, ate osobola okuba ng'olina n'ekirala eky'okukola. Bw'oba ofubutuse mu dduuka togenda ng'ojjudde obuwunga. Always be prepared for an opportunity. Olina okutambula ng'ozuukuse
olina okwejjamu obugayaavu kubanga abamu mwandinabyengako ng'ovudde mu nnimiro naye olw'obugayaavu ogamba ate nkyaliyo ate sinaba nagenda kwebaka sinaba nagenda kulaba nti n'osiba n'obulimiro kubanga ojja kuddayo mu afternoon abalala obugayaavu loza ate nzijjemu ki ovulo kino kangenda kasita kumpi ngenda kunona bunona ngenda kunona filita n'odduuka nga bw'ofaanana n'abako ne bakusanga okukola si kibi naye abakusanga oyinza okufiirirwamu emikisa so mu bunyiikivu okola buli kintu nga bw'oteeka okikola puroguramu emisingi gy'oliko ekitundu ekisooka kinaatera okuggwa bayibuli etugambye mu ngero 6 olunyiriri olw'omwenda olituusaawo okwebakanga ggwe omugayaavu oligolokoka ddi mu tulo two amakulu gaakyo nti ono kungulu yazuukuse bali mu kwogera naye munda yeebase era kyova olaba nti opportunity esobola okuyitako n'otolina na muntu yenna kugamba nti oli mwebafu gwe wanyini n'oyogera nti wabula awo nebase wabula awo nebakiddewo nnyo awo nebakiddewo nnyo gwe nno Katonda aba akuyambye okumanya weebakidde kitegeeza nti simira opportunity bw'enejja enkya ojja kubanga ozuukuse kubanga okyali mu bulumi bwa opportunity eyakuyiseeko jjo weebase abalala batera ogamba nti wabusudde abalala beyogerera bokka nti nabusudde kale nabusudde kale banange nasudde obubonero eno ensi tusigala mu ssomero buli kyoba okoze obulungi waliwo obubonero bw'ofuna kiwandiike eno ensi tusigala mu ssomero buli kyoba okoze obulungi waliwo obubonero bw'ofuna era okukulaakulana kuva mu makisi ennyingi z'okuŋŋaanya n'okulemererwa nako kuva mu bubonero obungi bw'osuula kiwandiike mu puroguramu y'emisingi tusoma busomi okukulaakulana kuva mu kwegendereza n'otasuula bubonero okugwa kuva mu bugayaavu n'osuula buli kabonero okobadde ofunye. Do you understand? So kiba kirungi Katonda bwakuyamba gwe ne weezuula nti obukoze eki obusudde. Kiba kirungi Katonda bwakuyamba gwe ne weezuula nti wakoze eki weebase. Kiba kirungi. Era ensobi ezimu tuzeebaliza Mukama kubanga ze zituyambako okukola ekituufu. Togwanga mu maanyi teweenenyanga n'abakunenya tebakumalanga mu maanyi kubanga okoze a lot of mistakes. Through mistakes we learn. Okuyita mu nsobi tuyiga tukola ebituufu tetuli ba Katonda. Nolwekyo tusobolera ddala okusobya tusobolera ddala okukola ebitali bituufu naye mu byo mwe tujja ebituufu. Abaganda kye bava bagambe waffe Masaka nti mu nkyamu mwe muva engolokofu. Singa tomanya ngeri lubaawo bwe lukyama tosobola kumanya n'olutuufu bwe lubeera. Nolwekyo gw'abadde agolokose ng'olina by'okola naye nga olaba bikutawanyiza nnyo bizeemu ensobi nnyingi buli nsobi eggwa tedda. A fool is the person that does the same mistakes like a thrice. Omusiru ye muntu akola ensobi yeemu emirundi ng'esatu egidiriŋŋana okkirizibwa okugwa omuwendo ne bakugamba nti please do correction n'okola correction n'obulako katono okutuuka. Ffe watumaakingiranga nga bakola akatiiki akawanvu ne bakatoolako waggulu akatwe katono baga nti akabonero tookamazeeyo kalamba. Kati bw'oddayo omaleyo akabonero n'oddamu ensobi gye wakoze ng'otandikira ddala tewali asobola kugamba nti kola collection. Kiba kitegeeza nti gwe oli musiru. Nolwekyo weebaze Mukama olw'ensobi z'okoze teweebaka. Don't shut down. Tojjaako birowoozo tojjaako mwoyo nga bw'osigala ng'otunula mu mubiri era bw'otyo bw'osigala ng'otunula mu birowoozo byo
era bwote wobosigala ng'otunula ne mu mwoyo gwo. Obugayaavu kintu kibi nnyo. Ekintu kyonna ky'ogaana okukolera mu budde bwakyo kye bayita okugayaala. Buli ky'oteeka okukola kikolere mu budde bwakyo. Awo opposite y'obugayaavu bunyiikivu. Bwe tukomawo katugendeko mu break katono. Twogere ate ku opposite y'obugayaavu. Actually obugayaavu ye opposite. Obunyiikivu anyiikira. Opposite y'atanyiikira bugayaavu. Kati Bible yetugamba ndoza kangendewo katono wera mu ngero wennyini era. Katono nnyo musaasire mbatwala mbiro. Naye Bible yegamba bweti mu ngero essula 22. Engero essula 22 mbanjagala nnyo okuwa break mu internalize bye twogeddeko. Proverbs chapter 22 verse 29. Engero essula 22 olunyiriri olw'amakumi 29 lugamba bwe luti. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka, taliyimirira mu maaso g'abakopi. Kanduddemu lumakinge engero 22 olunyiriri lwa 29. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka, taliyimirira mu maaso g'abakopi. Ogenda okulaba nga yali asiika empuuta yokka, yayongerako n'obugege obutonotono, yayongerako neki. Ogenda olaba nga afuusewo tutumu ng'akulaakulanye, nga gwe bwasiika naye n'ogayaala n'oga nti empuuta oluusi etambula oluusi tetambula. Naye anyiikira, Katonda amuwa n'amagezi mu ekyo kyanyiikiridde nekigaziwa. Akola nga agayaala alibeera mukopi. Akola nga anyiikira aliyimirira mu maaso g'abakabaka. Believe me you, abantu bangi mubalabye eyo balimanga mulaba kati bakyaza abanene, bakyaza n'abava mu mawanga nga baze kulambula nnimiro. Okulima olaba ng'ekyokusaaga. Naye delegation esobola okuva emitala w'amayanja mu Europe ngeze kuyitawo buyisi egende ku nnimiro y'omuntu gwe mwalaba nga atandise mulaba. Kamba wumuzeemu katono weerowoozeeko. Oli mu banyiikivu oliyimirira ne bakabaka oba oli mu bagayaavu agenda okuba nga weetooloddwa bakopi obwavu nga bukwetoolodde. Tovaawo katukomewo. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo ba well wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Oli nga tatutegeera ate nga yagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Soroti Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu sizoni za kusaba na kusiiba era tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soroti essaawa 24 TV ebunye buli wantu, FM zibunye buli wantu, abali emitala w'amanja mwegazanyiza ku Soroti Media app, mwegazanyiza ku YouTube, mwegazanyiza ku Facebook ya Soroti. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntaddewo standing order ku account yange kujja kuvangako sente bweziti zigende ku Soroti Media. Bangi mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Bangi mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wanzikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya
n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyo nno ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'awatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka ewaffe bisoboka mu Katonda waffe bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpola mpola nezijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $1 ne tugula ettaka lya Kanani tetugenda kulema ate kweza bukadde bwa $1 kuzimbako Pentagoni ya Mukama etuuze emitwalo 380. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebala abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagoni nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awayo emitwalo 10 singa kyavadda mu kkubo. Naye gwe weekubiseemu emirundi buli lwoddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa, nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Soloti FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagoni, oyagala kuwayo kiweebwayo. Akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike. Ali ku Soloti TV bagikuteereddewo ogirabaawo, giwandiike eri akawunti namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 emu. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu yo okuteekako, oba kozesa ATM. Wonna wonna w'oba oyitidde oba online osobola okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings. Akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 emu. Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 eri neya $1 ekyagizaala twagigulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo, yasigala ekola. Naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank, emu ya Uganda shillings, endala ya $1. Eya Uganda shillings kwata ekkalaamu ogiwandiike bw'ali ku Soloti FM nawe ali ku Soloti TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot n'oba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba 6 00 29 7 680 emu. Eya US dollars eri namba 600 47 93 40. Kati ngenda kuddamu zonna nzoogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 600 61. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801.
That is the Uganda shillings account. The USD account is 600-479-3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala account zino nga siza kusaaga. Abali ku Salt FM bonna, abali ku Salt Television, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nzo omukubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne batuli batuvudde mu nsi twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye naye yenyigire mu bibyo, nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza abamwokera ku wiikendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebala okwagala Mukama, mwebala okwagala Yesu, mwebala okwagala Omwoyo Omutukuvu, mwebala okwagala Omusumba Bugingo, mwebala okwagala House of Prayer, mwebala okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bw'omusa. Soul Television, Femunyo. Eyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako, era twongera okubasabira, twongera okubasumulira omukisa abali ku bugazi bw'eggwanga lyonna n'abali emitala w'amayanja abatwala omukisa ogwo okulabika nti muyimirira n'obuweereza buno ne bubanga busobolera ddala okugenda mu maaso. Mbadde n'omwami gwe mbadde njogera naye ampeereza voice note nga mpanvu ali mu Amerika. Aŋŋambye nti yagula package ewaabwe ndowooza balina package ze bagira eza YouTube nga tagigulidde ensonga ndala yonna, agigulidde kubeera ku misingi, kubeera ku njiri. N'ambulira nti yatwegattako emyaka nga 7 egiyise nga yali yaggwamu amaanyi nga si mulokole, yaggwamu amaanyi nga si mulokole, yaggwamu amaanyi, yaggwamu essuubi, naye ebigambo bino ne bimusika. N'alokera ddala, n'addamu amaanyi. Yagenda okudda nga njogera nti tewaliiwo wantu wonna watali risiki. Yawula riziki ne risiki. Njogera ku awantu w'ogenda nga bagamba nti bafunirayo ebizibu, ne wooli nawo waliwo ebizibu byawo. So n'asooka yeewayo n'agenda mu mawanga ga Buwarabu. Eyo mu mawanga ga Buwarabu gy'afunira entandikwa, ate yamutuusa mu USA. Nakati kwali agenda kudda mu December, naye nga ali bulungi, naye nga singa kibadde kisoboka nandiba playing the voice note. Ayogedde nempulira nga nkaaba amaziga ag'essanyu. N'agamba singa abantu bonna babikulirwa Salt, singa abantu bonna bamanya Salt, nga yeebalira mu bandibadde baafa dda nga baafa dda. So mwogeddeko nga njagala kugamba nti bw'okwata ssente n'ozituteerayo n'ogamba nti nze gye nkolera nsobodde okufunayo kyenfunyeeyo, n'ogenda oteeka ekimu ky'ekkumi mu Absa Bank ku akaunti ya House of Prime Ministers International, oba n'ogenda mu Centenary Bank ku akaunti ya House of Prime Ministers International n'oteekayo pledge yo eya Pentagon. Bangi mujja kuteekayo paka ekizimbe tekiriyimirira paka lekiriggwa. Ate bwe banga yeekuli okumpi, twagamba gikozese ku kimu ky'ekkumi kyonna, gikozese ku kiweebwayo, gikozese ku pledge yo, contribution yonna gyagala okuwayo, oba oli mulokole oba toli mulokole. Obuweereza buno twandibadde n'ebirango bingi nnyo, ffe tusinza okuba n'abantu abangi. Tulina evidence yakyo kubanga eno ye media house yokka gye tumobilizingirako ne tujjuza Nambole ne basigala ebweru, ate nga n'abali bonna mu nsi bonna basigadde bali kuli. Amakulu gaakyo nti
waliwo ekisa mukama kye yatuteekako era bwe weegatta naffe otapinga mu kisa ekyo. So tulina medias nyingi ezaabeerawo edda tebasobola kweripa mu namboole n'akamu n'akatono. Okugendayo kirala n'okujjuza ne wabweru ne wajjula nakyo kirala. So ate nga ffe bwe tuba tukola tussaamu ekitiibwa kye tukola, tunyiikirira kino. Tetuba nga tukola wano ate ebirango ne tubuwa midiya endala. Tetulinganga bano abazaala abaana ng'alina amasomero gatuuka ku secondary naye ng'abaana be tebali mu ssomero li naye ng'ate akugamba gw'otwaleyo abaana. So ffe solo titugyesiga, tetukuba bipande, tetukola baana, tetukola kintu kyonna, tewabeerayo drive. Twogerera wano nti tujja kubeera e Bugembe, twogerera wano nti tunaabeera Embaale oba Namboole, twogerera wano buli kye tuba tunaakola era nekikolanga Mukama bw'aba kituwadde. So we know we are big, but we don't have all adverts simply because of the strings attached, and we can't stop ministering. We have to minister to your souls, to your mind, and to your body unconditionally. So when you deposit some money on those accounts, you really support us. God will account that for you. We pray for you always, and we will never cease to pray for you. Tubasabira mwebale nnyo. Programu ngeno bwetu webuuza lwaki terina sponsor agiggulawo agiggala akola atya. Ate ng'olaba nti ezimba egasa. Naye naffe era tugumidde ku mmwe. Tusaba Katonda batuweera omukisa. Mwebale nnyo abakikola, abawayo ensimbi zammwe ezo. Tuzeeyo wali. Tugenda konkuludinga bukonkuludinzi. Engero 22 olunyiriri olwa 29. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe. Kituzizaayo wali nti okwogera ne bw'okunyiikira otya tekuyina bibala. Era weewale nnyo abantu aboogera abo kubanga be bamalamu n'amaanyi. Akusanga ng'otandise ng'olina n'ekibalo kyo ng'ekibalo kiri mu future, n'akutegeeza naawe waza wano okwegayaaza, n'owulira ng'akukosezza noga neegayaaza. Kubanga gino gy'emirimu gy'abawejjere, gino gy'emirimu gy'abankuseere. Bafuna ebigambo bye bateekawo ebikumalamu amaanyi, ekivaamu n'otandika okulowooza ku bantu bameka abanaakusangawo bakugambe nti okola mirimu gy'abawejjere, okola mirimu gy'abankuseere, okola mirimu gy'abataasoma, okola mirimu gy'abaavu, okola mirimu gy'abanaku. Teri kinnumanga kuba nti abatunzi b'engoye ku byalaani baba branding okuba nti tebasukka kya musanvu, naye ng'ababa branding okuba nti tebasukka kya musanvu wadde baba batikkiddwa tebamanyi kwetungira gawuni wangi. Ene graduate oba aina masters oba aina PhD aina kunoonya mutunzi wa lugoye. Kati gwe bambi basobola okumalamu amaanyi ne maama wo bataata wo baba yakuwadde amagezi naga neeyongerako omulimu gw'omutwe, genda ku kyalaani abakuyingizaamu ebigambo obugambo abatali bakozi, kye bakuyingizaamu n'okigamba bazadde bo. Ngende ku kyalaani maama kanaawe oyagala ngende mu mirimu gy'abataasoma naye nga gwayogera oyambadde, maama we ayambadde, taata we ayambadde, baganda bo bambadde era nga temugenda kukoma kwambala. Mukitwala mutya nti abataasoma be babambazizza? Okitegere kye ŋŋamba. So olina okwewala abantu bano abajja ne boogera bwogezi. Gwe noonyiikirira ku mulimu, actually akola emirimu olina okweyigirizaayo kyenyinza okugamba nti bagenda gamba nti mpisa mbi. Weeyigirize bad manners ez'obutasembeza abantu ku mirimu nga bazze kunyumya bunyumya ne baba babantu bo. Kyova olaba nti corporate companies emirimu eminene egyakulaakulana edda be bakuwa amateeka si go bawa amateeka. Tosobola baga nti omaama wange
ndi wano mu banka ndi kashiya ayite wajja atuule eno maama tabbangako okuva obutosi mubi siwulirangako akabaka ndi yabbye maama wo kitaawo baganda bo bannyoko bwe bakusanga mu banka bakoma eri ate bamalawo obudde butono nnyo kukutegeeza butegeeza nti bazze bw'oba olina asobola bakutwalira eka n'abatwala naye mu banka tebalina webatuula kubanga guli omulimu teguyina mukwano na luganda omukwano gwagwo kugussaako mukono butassa mukono kugunyiikirira so bayibuli kyevudde egamba nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka bassebo ne bannyabo contact zetwetaaga tuleme kwebaka connections zetwetaaga tuleme kwebaka abantu abanene betwetaaga tuleme kwebaka favor gye twetaaga tuleme kwebaka kubanga ebyo byonna nga bw'obyagala bigenda eri oyo akola alina kyakola ate ng'anyiikidde abamu mugamba abantu tebabaagala n'ab'eŋŋanda so tebakwagala naye weebaka emirundi egi weebaka mu bwongo kantandikire gye bitandikira weebaka mu muntu ow'omunda weebaka mu mwoyo ne weebaka mu birowoozo ne weebaka ne mu mubiri indati bw'ogende wa mukulu wo obe wa mutoowo kuba tekiriiko luuyi olya ya bwereere ne weebaka mu nnyumba n'ogolokokera w'onooyagalira era n'ogolokoka ng'ogenda kulya so bw'ogenda ewa muganda wo omulala ono tayagala odde ate n'oli tajja kukwagala ogenda kwekanga ng'ekika kyonna tewali akwagala kubanga oli mugayaavu engero 6 olunyiriro lw'omwenda olituusaawo okwebakanga gw'omugayaavu oligolokoka ddi mu tulo two so ogenda kufuna favor ogenda kwagalwa ne bakabaka ng'ova mu lulyo lulangira ewaffe Masaka bagamba nti obulangira bw'omukopi kwekolera bayibuli egambye nti olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka so taliyimirira mu maaso g'abakopi bakabaka not necessarily nti nga kabaka waffe Magulu Nyondo Ssaabasajja kabaka wa Buganda awangaale era musabira bulijjo naye waliyo bakabaka nga bakabaka mu dola nga bakabaka mu pounds kankyogere nga sikiyisa wala waliyo ne bakabaka mu njiri naye kabaka mu njiri okumufunako contact oteeka okuba nga onyiikidde kabaka mu njiri bw'owulira akwenyumirizaamu ng'asobola okwogera ku linnya lyo mu njiri oba toli mugayaavu naye ne bw'oba muganda we naye ng'oli mugayaavu tewali ayagala kuidentifyinga na muntu munafu nakibagamba luli kankiddemu maliriza emisingi gya leero nobody celebrates a failure tewaliyo kabaga kabalemereddwa ndowooza nkijjeeyo bulungi tewaliyo kabaga kabalemereddwa kola nnyo ojja kwewuunya nga ne bwoba tobiriiko bulyawo ng'olyaga naye baasideeyo nga baategese dda tebagiwa muntu atasobola kugyekolera tewali akuleetera keeke nga gwe tosobola kugyekolera kyova olaba ti abantu bangi ebyo bitandise butandise okubabaako tekitegeeza nti mu nsi wali toliimu okuva edda wali mwoli naye nga weebase naawe agamba sifunanga akabaga konna akamazaalibwa okyali mutulo bw'onoovaayo si gojja n'okukeetegekera abantu bangi abajja okuba nga bafaayo ku kuzaalibwako kubanga when you work hard your presence is felt bw'okola ennyo okubeerawo okwo okuba kwa nsonga nfundikira emisingi gya leero
wegenderezenga nnyo kubanga okubeerawo okwo bikutaba kwa nsonga n'okubulawo okwo tekulina makulu. Nkiddamu, if your presence doesn't matter, even your absence matters nothing. Mukama abakuume temuva ku sooti. Mbaagaliza birungi. Soul Television.